okusimba omuti era nga bwatyo bwatuuse era ne bamwaniriza mu bitiibwa eby'amaanyi gwatulaba ku Soul TV Live gabetwakugambye tugenda kubanga tubatuusaako omukolo guno era atuuse wano ku booda eye Uganda ne Rwanda. Booda eno yali nzigale okumaalira ddala ekiseera ekiwerako emyaka ebiri kitundu nga nzigale ng'ebyensuubalagana tebitambula ng'abantu tebasobola kusala kkubo era okugenda wali e Rwanda oba okusala okujja wano mu Uganda naye olwajeno okubanga yateekamu efforts ze oba amaanyi ge basobola okubanga ayogera ne His Excellency Paul Kagame ne basobola okubanga bakkiriziganya booda okubanga eggulwawo era nga gwe guno omukolo ogwaleero gwakwebaza webaza era nga emikolo gigenda kubeera wali ku kisaawe ekya ajeno avuddemu era akkiriza okubanga avaamu n'abuuzaako ku bantu ayandiziddwa bamajje mu biti bwangwe mulaba ndabyeko Honorable Michael Katungi naye waali agenda kubanga ababuuzaako ndabyeko omwami Nzeire Kaguta naye waali ndabyeko team chairman naye weeri okubanga emwaniriza ndabyeko aba MK amakuyitawo nawe twayise era webali okulaba nga enteekateeka zino zitambula obulungi bwagenda mu maaso n'okubanga tulaba ku Soul TV nga bwolaba enteekateeka zino luva wano ajja kubanga of course agenda kusimba wali ejinja era na abamauri nabo webali era kino asazewo okubanga awubira abantu ndabako Katuna Women Cross Border Multipurpose Cooperative agenda maso n'okubanga eyaniriza era jeno akiriza okubanga tuka wano abuzeeko ku bantu gwatulaba ku Soul TV njagala mbaweko ku vibe eri wano musobole okubanga muwulira ekitaguno. Jeno asazewo okutagulira ekitagulire ndowooza abatulaba ku Soul TV mukirabye eyo ye culture yaabwe gwatula ku Soul TV n'olunaku olweggulo abwe twabadde wali ku Lake Munyonyi Jeno yasazewo okutagulira ekitaguliro era nga mulaba enteekateeka nga bwe agenda maso n'okubanga of course enteekateeka zino zonna azibeeramu kino agenda kuba asimba ejinja n'emikolo emirala gyonna tugenda kubanga tugibatuusaako era nga kati eno delegation okuva e Rwanda naye etu okay atulaba ku Soul TV nga bembagambye jeno kati ali mu kubuuzaako ku delegation eya wano ova mu ggwanga eri Rwanda era nga ndabamu abakulu okuva mu magye ag'e Rwanda ndabamu abakulu okuva mu police ey'e Rwanda n'abakulembeza abalala abazze okubanga baaniriza General Muhoozi Kainerugaba mu kiseera kino era nga zezi nteekateeka zimugenda maaso n'okubanga mulaba abantu bangi era nga ajja kubaata mulampalampala asobole okubanga bonna at least ababuuzaako naddala abava mu ggwanga eri Rwanda line yo nanga bweri agenda pa playground agenda okubeera temikolo emikulu timu yaffe nayo gyeri ekulaga enteekateeka zona nga bwe ziri wano ajina agenda maso n'okubanga abuuza bano babuuza bonna bavudde mu ggwanga eri Rwanda era ng'oluva wano bajja kuba batuuka wali ku kisaawe wenyina bagenda okubeera emikolo emikulu. Round ati n'ekifaananyi ekiri wano jeno asimbye omuti ogugenda okubeera ogw'ekijjukizo nti buli lwe n'agulaba bajja kujjukira emyaka jeno gye yasobola okuba nga ayogerezeganya ne His Excellency ne bagulawo booda ey'e Rwanda. Hey.